Obeda bya mukama w'emyaka 5 mukyala yapenda nyakato n'abaana b'abookuli Obadia akwatijjuka ow'emyaka 14 ne Majiga Kiiza emyaka 4 bafiiridde mu kabenje akaagudde Ntungamo nga bwe twakulaze ku mawulire Agataliikonfuufu onnaku olweggulo baziikiddwa. Bano babadde batambulira mu mmotoka namba UBH 711S box board bwe yatumedde Nuwa mu babadde namba UAY 833N bafiiriremu bargenyo mayentebe ya kwatishe no baziki doku cha Rukoki ekisangibwa mu division ya Nyamwamba ya Kasese munisipali. Reverend Alfred Mugisha mukubulira ategeeza bakungu bazinti zonna zabadde enteekateeka za Katonda. Everything has on its time. Obwire bwa mugenzi witu ku rugomusi obwire bwa hikire tuikirize twange. That was God's plan. Seyidi wekunzire engone kujia wa famire. Ategeza nchinote bachila wanko mfamire ya abwe. Kuziika abantu wano mulundi ogumu. Tusasire muno. Abokuwa mchika chaitu. Mchava siyawa. Chino chitu tuka kiloraga. Yuko kubiri mulundi kukubanza. Hakuwa nyoki kana nisi wakulitwe. Ya nakurayo. Joshua Bambale engone abadde asomesa. Nebya mukama. Yategeza nchwa freedom asomesa. Abadde mpaji ya amanyi mchitundu. Lost pillar. As a science fraternity, we have lost a science teacher, chemistry, biology. Amina Dabu Muhindo, ngono mwa Luganda, avumiridde badereva bimotoka ebinene. Abatawalira bimotoka endala, ngabali ku nguudo. These people who drive heavy vehicles should always be concerned with the braking system before they move. And then speed. And sometimes they ignore those in small vehicles. That is my appeal. Gilbert Muhanguzi, yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.